bibere na fefena nsoka okubaniriza nesanyo lyenja ulo mwena abasobodde okunegatako ku kitundu kino ekyokuna ekyemisomo gyaffe mu bbanguliro ly'obuwangwa. Nze omulangirizi Daktari Wasajja Kiwanuka, ndi musanyufu nnyo nga bwe ŋŋambye okuba ntusobodde okuba n'obulamu obutwongezaayo mu maaso mu nteekateeka eno, era neebaza nti bangi musobodde okumpereza obubaka ku ssimu yange ku mikutu gyaffe egy'enjawulo egineebaza, ate n'okuntunuza mu nsonga ze mwagala njogereko oba ze sandibuusiza maaso. Mbeebaza nnyo, neebaza abataka era akatundu kano nkabawiriza naddala omukubiriza wammwe, omukubiriza w'abataka omutaka Nsereko Mutumba Ssebo. Ebigambo bino bivudde mu muzzukulu wammwe. Manyi okubeera omwana omulangira tosobola kujjula ate nga tolina bukojja. Nja kwogerako mu maaso eyo ekigambo ky'obukopi, engeri gye nkimanyiimu oba obukopi. Bangi nnyo abalina enjogera egamba nti buli atali mulangira abeera mukopi, ekintu ekitali mu buwangwa bwaffe. Naye engeri gye kiri nti wendi wano nze siri omu ku abo abakkiriza nti abataka ate bakopi, kubanga n'ekigambo bulangira twakisanga mu bataka ate ne kirambikibwa mpola. Naye tujja kwongera okuyiga bino byonna, twagala kwejjukiza, twagala okumanya ti tuseese okuva ku mazima ne tusemberera ebyo ebizze mu njogera eyakati, popular talk, kugamba tugendedde nnyo mu njogera ey'abannakigwanyizi eitasimbye mu byaffe. Banondo weneebaliza mwena abasobodde okwekuumira ku programu eno, ate n'ensaba mutujongereyo tugabane obutambi buno butuukire ddala. Ate eno programu etesiwaza, teriimu bya bufuzi, teriimu bya bintu byonna birala. Ye programu ekuzimba gwe ng'omuntu, programu gy'osobola okulaba ne famire ate n'oyongera okubaako by'otunulamu. Njagala mbategeeze nze siri Katonda nti buli kimu kye njogera naliwo nga kitambula, wabula mbimanyi bulungi nga bwe nabategeeza mu ntandikwa. Tebintu bino mbitegeddeko ng'akulidde mu famire, akulidde mu bantu abamanyi, ate yeesembereza nnyo abantu baffe abasobodde okutambula mu mbeera ez'obuwangwa entereevu. Ate ndi munoonyereza ali ku ddaala erya daktari, era nga nsobola bulungi nnyo okumanya n'okusunsula ebintu ebyawandiikibwa, kubanga ebimu ku byafaayo bino byonna ebyenjogerako byawandiikibwa bakadde baffe abamu nga Saapolo Kaggwa, Tasiasi Nsobya n'abalala. Naye nga tojja kwesanga nti nabo embeera ze bawandiikiramu nga be n'abandaga, ojja kwesanga ng'olumu ebintu bye bawandiika baalinangako amaanyi agali emabega waabwe, kale nga byetaagamu okusunsula. Nga tojja kugamba nti buli kintu Saapolo Kaggwa kye yawandiika mu kitabo kye eky'ebika ekya Bassekabaka n'ebirala ebiringa ebyo nti byonna nga bwe biri. Naye bw'otandika okwetegereza abazze beetegereza ebitabo ebyo, abakulu nga Professor Semakula, abakulu nga Mukulu Lubogo n'abalinga abo, ojja kwesanga nga naawe bw'oba ogasseeko okutegeerako osobola okusunsula n'obaako ebigambo by'osobola okugyamu ebisobola okulaga n'okutereeza mu kkubo eriyinza okuleeta okumanya n'okusinga n'okutegeera ensonga mu bujjuvu bwazo. Ensonga gye neesibako era gye nzize ntambuza nga njogera ku kigambo obuwangwa, era gye njagala okwongera okunyweza olwaleero, gwe makulu g'ebika. Bassebo ne bannyaba abampuliriza, olunaku olwaleero njagala okubategeeza nti obuwangwa bwaffe bwonna butambula n'ekigambo bulamu bw'omuntu. Teri buwangwa busobola kukolebwa ku muntu amaze kufuuka n'ava ku bulamu buno obw'ensi eno. Tusobola okubaako bye tunonooza naye tetusobola kuba na bukakafu. N'olwekyo njagadde nga tugenda mu maaso wanono tumanye nti entandikwa y'obuwangwa bwaffe mu bulamu bwaffe tujja ginyweza n'okutandika kw'omuntu. Tukimanyi bulungi mu nkola zaffe wano nti tulina emikolo egikolebwa naddala ng'omwana azaalibwa. Sijja gigenda nnyo mu maaso naye mu maaso eyo nga tutandise okubaako ebitundu nga twogera ku buvunaanyizibwa bw'abakadde baffe abamu tujja kubyogerako. Naye njagadde njogere ku kalira.
tujja kwogerako nnyo, tujja kawa obuvunaanyizibwa bungi, tukasitule ne mu bigambo okatuusa ku kigambo omulongo. Era nga muno mugenda okuva ebigambo ng'omulongo ofuna ebiringa ebyo ne basaalongo ebyo, n'okuba tulina obuwangwa bungi obutambulira mu bigambo ebyo. Naye ng'abantu abamu tebafuddeeyo kumanya nti kitandikira mu kagambo, mu kintu ekitono ennyo mu kuzaalibwa kw'omuntu, ekigambo akalira. Era tetusobola kwogera ku bakabaka bajjudde mu bukulembeze obwo n'obuwangwa obwetabikiddwa mu kigambo ekyo nga tyogedde ku kigambo kalira ekivaamu omulongo. Era nga tyogedde ku buvunaanyizibwa bw'abakulu abataka ku kigambo kalira. Wano ndusooke tutandike wansi. Omwana yenna oba ekigambo, katutandike n'okigambo mutaka. Ekigambo omutaka kiva mu kigambo ttaka. Era nga kibanga nti obutaka y'ensibuko y'ennakazadde, ke kakunizo akasooka ak'obulamu bw'omuntu. Era ng'ebyo byonna ebikozesebwa ng'omwana yaakatuuka ku nsi, kwe kukakasiza ddala nti nno ebyo ebimwetooloola biviira ddala mu butonde. Ky'ova olaba abaana baffe baabasulikanga oba bannakazadde baabatwalanga wakati mu butonde, mu bitooke, mu lusuku, nga beetooloddwa ekintu kimu, butonde. Era obulira buno kakabeere ka muntu wa bulijjo, kakabeere ka kabaka. Obuvunaanyizibwa obutambula bubeerako abantu abamanyi ensonga y'obuzaale. Wano nno nga twogera ku buvunaanyizibwa buno abataka mu buwangwa bwaffe, n'obuvunaanyizibwa obwenkomeredde ku bakabaka, baalina obuvunaanyizibwa obw'okukuuma omulongo wa kabaka ebbanga lyonna, era n'okwenyumiriza mu ekyo nti ne bwe tutuuka mu kaseera ak'oluvannyuma ke tujja okwogerera ku kaba, era obuvunaanyizibwa bubeerawo obwa kikaaki ate waterekeddwa akaba. Naye nga twogera ku nsonga eyakalira, tukkiriziganya bulungi nti omwana afugukibwa mu bitooke kumpi n'ettaka, twogera ku mituba. Era bw'oyogera ku kigambo owa kasolya, ekyo kyonna kirina okunonooza nti omukulu w'ekika ayitibwa wa kasolya, kyokka nga n'omwana gwe baakazaala okukakasibwa alina okuweebwa jjajja n'amutunuza mu kasolya okumutuuma erinnya n'okumukakasa. Wale nno wenkakasiza bwe nali ntandika nayogera ku mudaali guno, ne mbagamba nti omudaali guno temugufaanaganya emisaalaba abantu gye beetimba nga balaga madiini amagwira. Omudaali guno gwa buwangwa, era bw'oba ogwetegereza obulungi gulina ekituli wano mu maaso ekitalina, ekitali ku midaali mirala oba ekitali ku misaalaba egyetimbibwa abalina eddiini ezo zirimu emisaalaba. Kana akatundu keeka era mudaali guno gutegeeza ekimu. Nabagamba nti bw'oba oyagala okumanya ebikwata ku mudaali guno mu buwanvu, genda mu Google kati mwe tusinga okweyagalira, ogambe Google akabonero k'abaddugavu ak'obuwangwa akategeeza obulamu, bajja kuwa akabonero kano. Nga katundu kano akawaggulu kakwata ku kisawo ekyo ekitereka omwana, akatundu kano akawansi ke kalaga ekitundu ky'omusajja ekiyingiza amagi. Era nga katundu kano buno obuli erudda n'erudda mwe mutereke bugembu ezandibadde ng'enseke. Waaliwo ensonga lwaki bajjajjaffe edda ab'obuwangwa ku lukalu luno olw'Afirika baasalawo beetooloolere ku kigambo ky'okubeerawo kw'omuntu nga kitambulira mu kigambo bulamu, era n'okulaga nti obulamu tebulina kkomo. Bw'oba wetegereza entandikwa eno nga bwe tuginonooza, ab'ebika, abakulu b'ebika abayitibwa abataka, nga mu kikakasibwa nti omuntu ono wadde omulabira mu kalira, naye akalira kano kitundu kya ttaka, era kyekava kafugikibwa okudda mu ttaka, naye ng'ate kategekeddwa kungulu si munda, naye ng'ate kali ku ttaka, kubanga n'ekitooke wadde nga kiba kivuddeyo naye ate nakyo kiri okubeerawo kwakyo obulamu bwakyo ttaka. Era nga tukiraba nti
okubeerawo kw'ettaka kwe kubeera kw'ekkuŋŋaanyizo sirya mibiri gyokka kubanga ku nkomerero tukimanyi nti omuntu aterekebwa mu ttaka mu buwangwa bwaffe obaoliawo obuwangwa obulala si bwe kiri ettaka lyaffe ddamu kubanga lirimu abo be tukyakkiriza nti balamu njagala tuwuliziganye ettaka lyaffe kye tuba tuliriraanye owulira ne tuwuliraanye ettaka okulaga akakwate k'omuntu ku ttaka nti bajjajjaffe abataka era tukimanyi bulungi ne mu buwangwa abataka nabo tebafa era omutaka bw'agwa mu ttaka oba bw'agwa ku ttaka ku butaka ng'omutaka omulala asitukirawo ekitegeeza nti kubanga akajegere k'okwongera obulamu mu maaso omutaka aterekeddwa mu butaka kye kireetera obutaka okuba nti ke kakunizo oba akakwaso akakwata ku buli muntu afubutuka mu kika ekyo omutaka kyakulembera eyo y'ensibuko y'obuwangwa esobodde okuyamba naddala Buganda okusigaza obumu era omuntu alimenyawo ekyo ajja kuba atuuse ku nsaanyawo kw'obuwangwa bwe tutyo bwenjagadde tumanye nti obulamu bw'omuganda bwonna butambulira mu ttaka ku butaka ew'omutaka abantu bangi ennaku zino tebakyategeera kigambo butaka tebakyategeera kigambo mutaka nga ne bw'obuuza abantu akula natuuka myaka gyonna nga talinnyangako ku butaka awo nno kitegeeza nti takyalina kakwate takyalina kakwate na bulamu bwe kubanga nga bwe tugenda okulaba entandikwa y'omuntu n'okunyweza ekigambo obuganda kyonna kitambulira mu kukkiriziganya nti obuganda butambulira mu bika era ng'ebika kitegeeza Luganda era nga mu Luganda olwo lusibuka mu kakwate n'ettaka ky'ova olaba tulina okuba abeegendereza ennyo kasita twatandika okusesetuka ku mazima guno gano ky'ova olaba ng'abantu bajaajaamizza ekigambo ttaka lwaki kubanga tebamanyi na kigambo butaka kye kitegeeza olumu ŋŋenda ne neebuuza oba abaganda bakyawulira gamba ŋŋenda ne ndowoozaamu era oludda nti oba bwe baba bawulira tebakyasobola kusunsula ebyo ebibayamba okutambuza obulamu mu nkola z'abajjajjaabwe ng'amaloboozi agasinga okuwulirwa geego agabatwala mu kubula jjajjaffe gwe tusuubira gwe tuvaamu ffenna kintu oba kale tuyinza okukitwala nga ye kabaka asooka nga bwe tunaalaba eyo maaso tujja kizuula nti tulina kabaka tulina ne kintu ow'olufumo olw'abaganda olwasooka wano nga tumanyi nti Kintu bwe yasisinkana abataka yali tannawasa era akyali muvubuka nvumulo naye ebbanga bwe lyagenda litambula nga amaze okuweebwa obuvunaanyizibwa obwo Kintu yasobola okusanga omu ku bataka ab'amaanyi ebiseera ebyo yayitibwanga Bakazirwendo era yategeezebwa nti mu ngeri yokka ey'okuba n'amaanyi n'okulaga obuvunaanyizibwa yalina okwefunira omukyala era Bakazirwendo yamutegeeza teweetaaga na kunoonya walala wabula Bakazirwendo yennyini yalina abawana abawala wano ebunnamwaya ate n'ekyewuunyisa ne we baasisinkana ekifunduzo kiyitibwa Bulama wano ekisubi wano nno wetugoberera nga tulaba nti Ssekabaka Kintu bw'atuuka ewa Bakazirwendo wano ebunnamwaya ne bamulaga abaana bawala aba Bakazirwendo yalondamu
omuwala bonna baali balungi era nga bamanyiddwa naye Ssekabaka Kabaka tumuyite Kabaka kubanga si Ssekabaka ye yalondamu omuwala omu naye ekyamakulu ekijjukira ku muwala oyo bwe bugazi bw'amatu ge obugazi bw'amatu ago obwali bwamukazisaako n'erinnya erya Nantutululu Matumpagwa. Wala nno oba wetegereza olugero luno oba ebigambo bino birina amakulu essaawa eno ng'oli muzzukulu wa Nambi ng'amatu go mazibikire ng'amatu go tegakyawulira ebyo bizimba obulamu bwo mu buwangwa nga bwe tukkaanyiza nti bajjajjaffe ebigambo bino oba emisingi gye baatuteerawo tegyali gya kwegulumiza tegyali gya kusukkulumya bo nga bukwesukkulumya wabula gyali gya kukuuma bulamu bwe nsibuko y'obuwangwa bwe twogerako bwe tugenda okusoma ebbanga eno lyonna bwe kiba nga omuzzukulu wa Nambi essaawa eno nja kuyita muzzukulu wa Matumpagwa ng'ebintu ebikwatagana n'obuwangwa byo tokyabiwulira obulamu bwo buli mu matigga abawulize mu bika naddala bazzukulu baabataka abampuliriza kekadde tuddemu tunyweze ebyo bajjajjaffe bye baatuwangira ebika byabanga by'amaanyi era byegattanga wamu okukola Buganda nga bigoberera enteekateeka eno ekwatagana n'okunonooza ensibuko y'obulamu okuva ku butaka waggulu nga waliyo omukulu w'ekika ate era nga ye mukulu wa Kasolya abakulu ab'amasiga baayingiranga butereevu mu mukulu wa Kasolya era nga tukimanyi bulungi nti abakulu ab'emituba abo nabo baayingiranga butereevu mu bakulu ab'amasiga abakulu ab'ennyiriri nabo olwo ne balyoka bayingira butereevu wano njagala nno mukigoberere nga tugambye nti akakwate kali wali eri ku mutaka atudde waggulu ate nga ne bano abataka mu mitendera egy'enjawulo balina akakwate kwawo we bali mu nnyiriri mu mituba ne mu masiga balina akakwate ku butaka obwo era bataka okutuukira ddala wansi ku mpya era nga tukimanyi bulungi nti n'ab'empya abakulembeze b'empya bayingira butereevu mu bakulu b'ennyiriri wano nno wenjagadde tumanye nti omuntu yenna okubaawo nga bwe tugenda okiraba mu Buganda tekyalinga nnyo nti ng'abasinga bwe bakitwala nti kirina kyavanga mu nteekateeka eno era tugenda kukiraba nti buli muntu eya ne bw'aba yajjanga buzzi mu Buganda kasita wanywereranga ku mutendera ogumu n'ogamba nti kati ffe tuyingiridde ku lunyiriri luno awo akakwata akakutwala ku butaka kaba kamaze okunywera oba tokyali mulala yenna kubanga tukimanyi nga bwe tugenda okiraba mu byafaayo ate ne mu buwangwa bwaffe Buganda yali ntono nnyo bw'eti naye mu bbanga ttono yagejja era mu kugejja kwayo teyanaanuuka bunaanuusi abantu abaasangibwanga mu bitundu eby'enjawulo baagattibwanga ku Buganda naye nga bayingirira mu mitendera gino okusinziira ku nteekateeka n'obuyinza bwe tugenda okulaba kubanga abataka be baali abakulembeze ku mitendera egyo gyonna ate ne mu ku mitendera egy'obwami era nga kino kyabayambanga nti omutaka gundi bwe yakulemberangamu olutabaalo n'abeera nga eyali ayitibwa atyo oyo omutaka bwe yakulemberangamu olutabaalo bwe yagendanga ebyaddiriranga bali kusiimibwa era abantu bangi nnyo abajjiranga mu kuwamba okwo abayingiranga mu kika oluusi abamu baavanga mu bika
nga birina akakwate oba n'ebinkolagana y'ebigambo, kubanga tuwetwogera ku nseenene n'enkima n'engabi, waliwo ekika ky'engabi nga kyebunyolo, waliwo ekika ky'engabi nga kyebusoga, naye kati omusoga gwe baaleetanga nga wangabi n'asanga engabi ebuganda ayinza okujjira ate nga ze n'abantu abawerako, olwo ng'asobola okuyingira ng'owesiga, asobola okuyingira ng'owolunyiriri, n'anywera bulungi era n'abeera nga yeeyunga bulungi mu nteekateeka emutuusa ku butaka. Ekityo bantu bange mmwe abaneeyunzeeko mu bbanguliro lwaleero, nga tuli ku mutendera guno ogw'okusimbula n'okujja ekigambo obuwangwa okukijja mu ntandikwa, tulabye nga ku mirembe egisookera ddala nga tumaze n'okulaba ku buwangwa mu biseera ebya Ssekabaka Kintu, nga tumaze okukizuula nti obuwangwa tebwajja na Kintu. Obuwangwa bwaliwo wano era bwatambuliranga mu bika byaffe, era nga tumaze okunyweza enzikiriziganya nti obuwangwa kitegeeza ebirambika okubeerawo kw'omuntu okuba n'obulamu obulungi obutuukiridde era obukwatagana n'obutonde bwe. Wano nno nga tolina bw'otandika kukubaganya birowoozo ku kigambo obuwangwa na kirala kyonna, kubanga w'otandikira okukubaganya ebirowoozo ku buwangwa oba otandise kukubaganya birowoozo ku bulamu bwo. Kabaka Kintu bwe yajja anonoozebwa okuba nti yajja n'ebika, era ebika bino bye yajja nabyo 13 byonna byayingira bulungi mu mitendera, ebimu byatandika butereevu, ebirala byagenda biyingira mu mitendera egyo nga bye tujogedde waggulu. Ekyo kye kimu ne ku Ssekabaka Kimera, era bwe yajja n'ebika ebiwerera ddala 17, ebyo byonna ebyasobola okufuna n'okunywerera ddala munda mu nkola, nga bwe tugenda obyogerako nga tutuuse ku kubanga tugenda tandikira kati ku Kimera. Njagala nnyo okwogera ku Kimera, era nja bbawa n'ensonga lwaki njagala nnyo okwogera ku Ssekabaka Kimera nga tunonooza, kubanga enkola ezisinga okukakasibwa ku mutendera gw'obukulembeze okuteeka Ssaabasajja Kabaka ku ntikko n'okulambikibwa mu buwangwa ebirina okukolebwa mu lubiri, byonna ebisinga byalambikibwa si ku Kintu, si ku Kiwannabakka, si ku ani mulala, naye ku Kimera. Era obuwangwa obusinga bwe tutambuza akadde kano bwe tuyita obw'Abaganda bwate abamu tulina bwe tunonooza nnono, naye emirandira eminywevu egisinga gyaliwo ku Kimera ne ku Bakabaka abaddako. N'olwekyo nsaba mwenna abampuliriza olunaku lwaleero, nga tugenda mu maaso n'okutaganjula obuwangwa bwaffe n'enkozesa gye tubukuttemu, kirungi okumanya nti okuganja kw'omuntu yenna kwalinga kutegeera buwangwa bwe. Okusukkuluma kw'omuntu yenna kwali kirabikirawo nti omuntu bw'otegeera obulamu, era abantu abasinga ababuliddwa n'amakulu g'obulamu kusesetuka kuva ku ekyo ekitambulira mu mibiri gyabwe. Buganda teyasitulanga bantu beewambye nga bwe tukirabye n'ebaleeta mu Buganda, wabula yasitulanga buwangwa n'ebutwala mu bantu abo be yali emaze okuwamba nga tugaziwa nga tugejja. Awo nno we tugenda okwetegereza okwongera okulaba nti tulina okumanya nti ebuwangwa bwali bungi obutwetoolodde, era ebitundu bingi nnyo nga bamu kumwe muyinza kuba temukimanyi nti ne ebitundu n'ebika ebimubi byajja luvannyuma nnyo mu kyasa kya 18 kati nga Buddu eyajja ku mulembe gwa Ssekabaka Jjunju. Kwesanga nga ebika bingi nnyo ebyajja mu biseera ebyo naye ne biyingira butereevu ne birambikibwa. Bwe kityo abakulembeze abaasooka bonna baali baweereza okusinziira ku mirandira egyo. Era mu bukulembeze obwasooka, ndowooza kati kino kitambike bwe tuti nti obukulembeze obwasooka, bajjajjaffe abataka be baalinga abaami, era ne bwe baafunanga katugeze nga bakizudde nga katugendeke bwe busujju
nti bwe baawamba busujju awali ne gomba ekika ekyali ekyamaanyi kubanga ebyo ebitundu byali nga bya bunyolo ekika ekyali ekyamaanyi mu kitundu ekyo kyali kya nseenene era Ssekabaka bwe yakiwamba yateekamu mukulembeze nga wa nseenene omukulembeze bw'oba ogenze ku bataka ab'enseenene abo busujjwawo e Kajubi Mugalula abakulembeze abo abaasooka wali ngayo webayita balitema abakulembeze abo bonna baali ba nseenene era be bajja bakulembera akatundu ako akakasujju oba ebusujju wano nno olunaku olwaliro sigenda kusukkawo tujja kuba twogera ku Ssekabaka kitono naye nga betuleeta ezo ennono ezajja zitambulira ku mirembe egy'enjawulo mbeebaza olw'okuba nti musobodde okumpuliriza nze omulangirizi Daktari Wasajja Kiwanuka era nga lino ly'ebbangu lyo ly'obuwangwa mwebale nnyo mwebale ddala emirembe n'okwagalana bisigale nammwe ebbanga lyonna ate lino tunaddamu okuwuliziganya mu ddimansi enaddako.